PROJOURN Media TV gwe mukutu kuosinzira kubanga ompuliriza atenga njagalo kuagaliza machama lunji nolunako lunji unajio sinzira kubanga olaba video eno. Njagalo kubanga matandikira umauli jagachino unako lualele watali kulonza lonza yomukulu. President BobiWine avuddeyo olunaku olwaleero n'atangaza ku nsonga ez'engambo ezibadde zitambula ku social media nti President Museveni yamuyambako kubanga asasula emmotoka ye ya bulletproof okubanga bamuggyako emisolo gye baali bamutaddeko okusinziira ku BobiWine avuddeyo n'atutegeeza nti emmotoka ye ya bulletproof Toyota Land Cruiser UBG667F bajigulira manya ga muntu mulala era nga government emisolo gye yamusaako baji wa muntu mulala era bamuwa emisolo nga girinomu okusinziira ku BobiWine agambye nti singa President Museveni yamanya nti agenda kubanga ayingizayo emmotoka ya bulletproof emisolo bandibadde bamutekako mingi nga kiremya ekyo kimulemesa okubanga ayingizayo emmotoka era naye kyava yamwemukira n'amusalira amagezi nga bukyali bwino ng'atimbunga DM Gasemujunganda Gasemujunganda yafuddeyo n'ategeeza nti nno online protest agenda mass with a hashtag Uganda Parliament Exhibition ngenera bisiza ba Kongo banje omuli Anita Mong omuli Mathias Simpoga neba MPs abalala nti yagendereramu era nga yakulemberamu mukulu Museveni okubanga alabisa ba officials abo no kakasensi nti munange buli muntu gwola ba wali corrupt everyone is corrupt everywhere corruption era nechira yakakwaga tactic okubanga ayawula ekibina kya NUP kusano kuba ba MPs nempaji nene zibaina mu kibina kya NUP nga kino kijja kubanga changuiza muhozi ne kibina kye singa ekibina kya NUP babera bakisanyizaawo ninga tenkongedde yokko ku mawulira amalala yo mukuru Chris Banina ngono binje yode bitambula ko ye nga kwe kuli okubanti gambibwa nti ye yawulalidia Jasmine ne Karona Ntongo era nga babiri bano tukimanyi nti babadde ba mikwano nonta nti lwa babiri wano bayawukana naye nga tebavanga tubulira nsonga ntufu lwaki bayawukana era nkutuka ku santi ono ayita wano li n'ayita wali aha Chris Banina yavuddeyo n'asamba ng'engambo mbu ye yabawula n'atugamba mbu ababiri bano eno tabagattikangako era tabagalanga nako nga maguli egabadde gagamba mbu yayagalako omu mulala n'anoma n'ategeeza nti abantu babiri bano bantu bakulu era ye abalabanga bayimbi b'eggwanga just the fellow musicians era n'ategeeza nti ye tamanyi ku nsonga zaabwe lwaki bayawukana kiyinza okuba nga omanyi nti abaana abawala tubeeramu n'obuntuntu bwaffe tonotono nga kiyinza okuba kye kyabaawula naye nga te nkugyeyoko eyo mawulire ndinamangi y'omukyala Farida n'akazibwe luno olutalolwa Jenkins Mukasa ne Spice Dan olugenda maaso gwe lutajjeyo olwalwajeyo Farida n'akazibwe luno terujja kugwa y'omukyala Farida n'akazibwe yavuddeyo n'atutegeeza nti lwaki abasajja ennaku zino balina nnyo olugambo ate nga tebasuwala balukolera na mulujjudde munnange ngaffe omanyi ba social media enols ne tulabangaeze engatto bakasuku ne Jenkins ne Edison be bazituulamu era munnange abantu ne bagamba Farida n'akazibwe obusungu ng'olina bungi kale kwegamba otawuno terunnaggwa twabadde tukyali awo y'omukulu John Sagawa yavuddeyo n'atutegeeza nti Spice Dan ekisinga omusumbu wa butasoma era nga omumanyi obutasoma bulumu okuze nitugamba wano omukulu John Sagawa tokubye nnyo twategeerako nti Spice omwana ono ndi yafuna 32 ku erevo naye bantage Spice kati nno omukulu John Sagawa nga mbategeezezzaako nti yatutudde n'ategeeza nti ekisinga okusumbwa Spice Dana butasoma kati ffe nga baffe ba social media enos ne tulaba ng'omwami ono akubyemukko ate ye bwino ate yongera okubaayo ng'avaayo mu maaso akwata ku Spice Diana ngera bakwasuku ko Sunday Jenkins ne Edison bongeddo simo omukyalo ono okwegamba buli ku buzina bona ne babwanika olunaku olweggulo bavuddeyo n'ategeeza nti olimba lwa Spice Diana simulale yaluwandika y'omukulu message papa era nga yawandikira Spice Diana oluyimba olwo bawogeza abantu obwama naye bannange
Ebigambo bijja tukubya. Naye ng'ate mbongeddeyo ko njagala okuba nga njozaayoza y'omukulu Chairman Nyanzi ng'ono agenda kuba ng'agattibwa ku nnaku z'omwezi 26 April. He's going to make it official with the official bae Majorine. Era nga twagala okuba nga tubaagaliza with the mugole to be, tubaagaliza obufumbo obulungi in advance. Aha, hivyo nga bichi aliyabyo, yo mchala Magola wa Magola Beauty Products, atengo mchalo na abadde mchala wa Morris wa Aromantic Entertainment, wenjogele laba bidipa nonzo, kusinzira ku analysis wange, nebu video mchala wako, lachita ga it. Their relationship is no more. Omchala yavudiyo na kolabu video nga wa slaying na tutegeza nti dear ladies. Living a stressful marriage is better than making your kids orphans. Depression kills. Nitugamba, chiche chigenda maso. Tuwabade tuchari yao na tuteka mwaka lala. The moment when you overcome a toxic marriage and smile again. Nitukakasi za dalanti, ababili banino. Tebachari bonna. Bacha wakana. Ati mnenga mchimanyiti yukula ya romantic. Kwe gambo kugendo kubeza njina ma romantic yukuno kubana neka passport kuogata ne revans kwega mangoli kaveshasi netugamba oba romantic byane bipye byayingiza obye byatabudde ba makaga neno ne munnange tetwagala kubanga tongera ko mugambo tujja munonya abelenga tutangaza ku nsongezo atenga mbongedde yoko yomukolo Diamond Platinum ne Harmonize oluvanyuma lw'emyaka n'ababiri bano nga kabwana ngo buli omu tebakwatagana badinganye. Tuwabalabie hunga nga Ramadhani. Eno watade muka video. Kati kwe gamba nga Ramadhani. Eba uwe chisibo chitu uba. Nga we mchimanyi. Kale kwe gamba banaki. Ana yajire kusasara media. Nga ite mongede yuko yomukulu. Fiki Gaza raga kabinika. Sugar mama we yavuddeyo na amlopa. Kale kwe gamba mitawana mnyerere. Yayenze kupolisa we katwe na amlopa. Nti munange. Yamu baby nitu baby omunju. Okusinzira ku mawulire agaveyo galaga nti omukyalo ono abadde sugar mama we. Ate nga abadde akola nga manager we. Oba goyinza okuyita. Takoma ku managing. Akola ne managing. Kwe gamba minimu jono omukyalo ono abadde ajikola. Omukyalo ono amanyikiddwa kunga nusula. Nyina kubanga mba uwa obu video wunaye mbwela bidako. Ninga fiki Gaza. Tugenda kubanga tumunonyako. Kubanga fuwante tukula story. Di one side. Tuwa gatumanye ensonga zino chitufu. Oba neda. Na ya tuwe side. Orva nyuma. Tuje wano tukumukumutu. Tumanye oba akomererwa. Oba neda. Ninga timbo ungede yoko. Yom chala bad brak. Ngono mchala slim daddy. Mchala Asha ya video na tegeza, nga video na kulaka video, nga yaga lukusumesa gao chaud. Engeri jeba kuwata momu saja. Ila mchala bad black, ya video na tegeza, tayaga la kubere mwere yunga mwere mwere robu fumbo. Siga wala kuwata momu saja, wala wacha kufumba. Ha ha ha! Wait, I'm going to buy a nice baby machine.